よくけ、うん、じゃあ何時起こせる。Just need to be real, to be the best one must be real. And it is just a matter of being real. Just pay the fear. But don't be fun and forward when I come. Kati bwolozo yo muntu oyo abadde kugamba ate naajja kutandika okuwulirana bubi ngaekyo kimukoze olaba nzinze ebyo byenkolaba onditaka kamanyiro nze nekulaba bulabi nga sikufaanako wadde nze mba nkulaba bulabi. Ate ogenda kunkuba paka wokowera weka ate abakubye gwe abakubye ensawo ye kulaba bulabi nolaba nga ndi mu bukunyumu otandikirawo okulaba nga ono nga nyomye nnyo ate nga nkunyomye byaddala enkola yokka yekulaga nogamba kana akasajja nkagezaako naye tekasoboka. Kamanyiro sikaagalaka olwebirooba ebintu ebitalina ensonga tezirina makulu. Naye nga kiki nnyo ebintu by'abasajja oba ebintu byaki